Nkwaliriza nnyo ku Bukedde TV ku machagona kula lero osibye kya no muganda wange wasuzotya sawa ziba 3:00 kuna kunola baraza bannaffe okuva mu bakitonsa singa kitonsa ne kojja kitonsa tulina bo ku machagona kula lero singa kitonsa buza ku bantu baffe tandike butereevu ne program mwasizo mtya abatulaba ku Bukedde TV tu mwebalo kubanga mugamba nti esawa bwezite olunaku bweruti mubeera ko ate sibyoka kubanga gye bwatandikidde mwekomidde ko kuba kyetumanyi ku Bukedde TV tu ebeera ne programu ezinyuma awunaffe wetutuukira ku lunaku olwa Monday ko just nesinga okubanga ate tuba kulisaayo mu weekendi okumanya biki yatambudde etya kyekiganye mu wiiki ewedde tugenda kitereeza tutya okubanga ate wiiki eno kitambula bulungi mukulike abadde bazabana ku masomero ate na mikwano gyaffe abasiiba ekisibo kansubire nti kitambula bulungi so ate ebyo tebitulobera kwejjanjaba kubeera balamu kubanga moto y'abakitonsa Habo Group egamba nti okwejjanjaba bwe buwangazi yenyewo tuyanze nyo tuyanze ege niyo jobo singa wali mumbejja ndoza nani kuisesebo wandi msesebo koja wandi sebo weekend yeri etya weekend iyo nunji okutwaliza awamu tubadde tusubira nti abantu mu kisibo bayinza okugayala kituufu nagamba nti engeri gye nnina kaalusa azikano nga kannuma sijja kusiiba nze kambeere nti nno ndya bulinga bwe yaba kijjumbidde agambye nti kansookeyo okujjanjaba ate nneme kukosebwa mu kisiibo kino kuba tukimanyi nti nne abantu babeera mu kisiibo ebintu bingi abalina alusa azizittuka abakola ki naye kyamukisa mulungi nti baalonda kitonsa Habo Group nga number one mu kubeera nti nno ebakolako mbyobulamu abasinga bagenda otuuka mu kisiibo nga bamaze okwetereeza era ne baana ababadde babulamu obalaba nti batandise okwetereeza so, ate ng'ekirungi ekiri ku ddagala lyaffe ery'obutonde teririimu siriki yonna nti omuntu oba ali mu kisiibo naye ng'owulire waliwo wakunyigiriza ekisenge tekiyimiridde bulungi tekigaana kusiiba ate bw'oba osiibuluka n'oyiwayo kokka ddagala kano ne kaba nga katereeza obulamu ne sisitimu ey'omubiri esigalenga nga namu nenda kye nebuuza kojja muchisi ebintu mwe mubitegeera sibitegeera ekisiibo bwe kitandika reeti abantu kwe bakozesa ekisenge ekendeera oba esigala y'emu kuba oyinza okwesanga baswahaba nga kasita kusiba kutandika nga basalira ddala sipiidi ku mukyala n'omwami kwe bakolera emirimu gyabwe oba si ekyo yeeyongerako nga simanyi bumanyi tebalina kusala tesala olw'ensonga nti singa obeera ne akio nga ntongekirizibwa tekigaana naye bw'olaba nti nno ate tukimanyi nti n'ebiseera ebisinga abasinga obungi omuntu enanga omanyi eddiini omanyi kyokola omanyisebo n'omukwano gwo gwetaagamu eddiini era oba tumanyi eddiini n'omukwano guveeko era omukwano gutambulira ku bintu ebyo bisatu atuteekamu eddiini okwagala n'okwesigangana ebyo ebintu ebyo bisatu ebikola ennyukuta ez'ennya LOVE kasitoolemu okumanya ebintu bino okwesigangana okwagala n'eddiini ezo ekigambo tojja kisobola kiveeko era amaka mangi nnyo gamenyese lwa buteesigangana oli munno n'amanya nti nno kaakati nfunyeemu obunafu mu kisenge omukyalo omutuufu asobola okunyonya naga nti amanyi kojja kitonsa ey'ensonga si nnene nnyo jangu tugendeyo kati ate omukyala atalinaamu ddiini nakwagala kyakolanga anoonyaayo omulala aga nti gwabikulemye bw'onootambuzangako 40% 60 kangende enjino nebbali ekitali kituufu kitegeeza eddiini ebuzeemu eddiini ebuzeemu n'okukkiriza ku buzeemu n'olwekyo abalabi baffe ababukedde TV tubeebaza okubeera nti nno mwasalawo ne mugamba nti buli lwe tunaafunangamu enkenyera tufunye obuzibu mu maka tujja kuddukira ngamba kitonsa kubaffe tukugamba nti ne bw'oba mukyala ng'olaba nti ekizibu kinene nnyo kikulemeredde omwami akutamye embeera ekukyankalanyeko noga nti kansibe emingugu zange ŋŋende nga tonnaba kuluteeka ku mutwe kugamba nti nzizeeyo waffe kutuula sooko jje otulabe bangi nnyo be tulabye ng'abadde abazeno sibolu engugu afuluma agenda ate bwajje waffe n'agisumulula naga nti kansooke enzireyo ebintu bitono nnyo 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 ebiyisa ebireetera amaka okwonooneka so nga tetusobolaobikwatako era kyoba waffe ng'abakitonsa tukugamba nti tukoma ku kujjanjaba bulamu tuyina ne kansoling twakugamba nti buli lunaku olwokusatu tubeera ne jeno kansoling gwe yeetaaga okumanya ekisenge bwe kitambula eyeetaaga okumanya
okumanya omukwano we bagutambuza, eyetaaga okumanya obulamu mbukuumye entya, eyetaaga okumanya omwami bamukwata batya, eyetaaga okumanya omukyala bamukwata batya, biki byenteekeddwa okukola nga ngenda mu mukwano lunaku olwokusatu. Ekyo twakiba pakejingirawo naffe ku pakeji eyaffe gye tubatambulizaako, ekyo tukibawa. Nakugamba nti si buli bulwadde bwetaaga ddagala. Mulimu ekintu ekimungu omuntu yeetaaga budaabudabuwanya n'omudaabulula obwongo n'ategeera. Nakuba nti n'ennaku zino abantu abasinga obwongo bwabwe naddala abaana ab'obulenzi buli addicted ne masturbation. Lwakuba nti abasinga tebamanyi nti masturbation kyeki. Masturbation kitegeeza self satisfaction. Abasinga obungi tebamanyi bikolwa ki bigenda baleetera kukola ekyo kintu kyebeeta masturbation. Kubanga ne bw'olwa ennyo ku ssimu ng'odawunloading ezo pornography, eyo fene tujimanyi nti ebeera masturbation. Ne bw'olwa ennyo ku ssimu n'omwagalo bano bamukwano gwewala ne munyumya obwongo ne bufokasinga ku kiri eky'omukwano nnyo ne kigenda deep, eyo nayo masturbation. Abasinga obungi bagikola through wet dreams. Ne yeebaka alina omuntu amuli ku mutwe amulowoozaako nnyo agenda okukeera ku makya ng'afunye ezo wet dreams. Eyo nayo masturbation ereetera omwana ow'obulenzi okubeera nti nno onafuwa n'oluzinga amaanyi. Naye yensonga yo twagirwanyeeko. Era abaana ab'obulenzi twakugamba tino twakoleddeyo ka viga for men. Viga for men yono ayambako kuba tulabye nti abantu bazze bafuna weakness. Bw'olaba nti viga for men omuntu bw'omunywako babadde balina weakness. Nga bw'abeera n'omukyala first round omuntu yenanga akozesa masturbation bange emisuwa mirwadde. Bw'abeera n'omukyala first round obedda kiika abamu bafuna pulima kiwejaculation dakiika bbiri dakiika emu kitundu n'abeera nti naavudde mu kazannyo, ate kimutwalira essaawa nga ssatu okudda engulu. Abamu nkeera n'atapiikingirako ddala wadde essaawa ssatu ziyise naye ng'oli omulinda ku makya naye ne bwe bukya nga takyasobola kikola. Bwe yalabika agatta obukowu n'obunafu. N'obunafu. Kati viga eno viga for men weekuyambira nti eri 2-in-1 ekuyambako okubeera nti nno osituka bulungi ng'omwana ow'obulenzi. No, bw'omala okusituka ate kuyambako okukuuma omubiri guli nga gulina amaanyi. Ekireetera obunafu buno nti omwami singa agenda laawundi eno esooka omubiri bwe gunafuwa ennyo sayizi z'omubiri zeebaka. Kati nekimutwalira akadde kawanvu okuddamu okupiikinga, so y'ensonga lwaki twakoledde viga oyo for men omunywako n'oteesa ati waliwo ne viga 2 olw'ensonga nti tukimanyi nti abantu abasinga obungi si mwena nti mwa masturbating. Wewaawo ebikemo bingi nnyo ebikuleetera okumasturbating nga bwe mbikumenyedde. Ne mulimu abantu abamu nga oluusi nga kabootongo, kandida, ezo infections nga nazo zireetera obusimu buli obukonekitinga n'embeera ey'okwegatta ey'ekisenge okuggwamu amaanyi. Then kati viga tono mwe tukuteera eddagala eryo ng'omwana ow'obulenzi. Era abasinga obungi njagala tukaanye nti ebiseera ebisinga si buli muntu nti yeetaaga mani power. Nze era mmanyi nti ebiseera ebisinga singa oba wali wasitukako ebiseera ebisinga tolaja nanyo nti bampe mani power. Naye abantu balina ekintu ekyo mukama nze n'oluusi kimpulikikira na bubi olina kuga nti kojja mpayo ku ka mani power n'ombuuza mani power gw'oyagala lwaki. Nakugamba nti anti bwe ntuuka mu kisaawe mmalamu eddakiika ntono ate ndwawo okuddayo. Nemubuuza kitegeeza amaanyi agasituka ogalina. Weetaaga kye tuyita hardening process. Era buli muntu osobole okulwayo okuddamu n'okuwangaala mu kisaawe. Byebintu byokka bye tunoonya. Naye abaana ab'obulenzi mani power mumulina. Honno ekimu kye tulina okufuna kintu kimu. Hardening. Yenjawulo eriyumba kitonsa nsojja kungulira nti mpa mani power. Kugaye nti noni chupa ya mani power yiyo. Mani power ono tumwenkalejinga nnyo omuntu nga n'okusituka kwa kibogwe ng'olwawo awo nsobola okutabulira mani power. Kubanga omwana omulenzi kimukakatako okuba nti bw'aba alinnya obuliri asobola osituka ate bwe bukya ku makya ne kibeerawo. Naye ate waliwo gw'osanga bambi nga ne wiiki egwa wali nga tasobola kola ki kati oyo gwe tuwate mani power kubanga kitegeeza abatakyayina mani power kugaya. Kati gwe gwe tuyambako ne tukuwa ku ddagala lya mani power. Naye nga abaana ab'obulenzi tulina okukkiriza nti twetaaga viga amaanyi gabeerewo nga ne bw'oba osituse bulungi nnyo obeera weesimbye bwantoogo. Bwe tukimala tufune hardening. Naye abasinga okuwangaalira gy'olaga naye abasinga obungi bawuza mani power abaana b'obulenzi amaanyi mugalina naye mufuna kye tuyita primature ejaculation mwetaaga hardening
musobole okuwangalira kubanga kati sawe no bokunganya abami nga 10 osanga ko ngomu asobola okuwangala ninga ate batandika ninga te basobola kuwangalira so echo che chikulu che kisinze nokunyiza abachale ebisere bisinga nti olibo bela ne munno dakika 2 obemmo 5 imagine tezina chechikola edachikezo tezina chezikola byabapinga bupiga atego no jacket cha ha no jacket chigere edacho bwo ina kuzina abachala balaja ne chintu chimuntinze kuja muchambao situkanga ko kuntiko omwami wange tayina money power tasobola kutuka money power ajilina na ye afuna chetuita premature ejaculation yetaga hardening so abana banga abo bulinzi mulekera obalikira obaga anti jangu we money power no jangu nkuwe hardening osobola okuwangala mu kisaawe nzira nze chikiriza nti abana banga abobulenzi kasoba nguli wano nga osituka bulungi lekera okusumbuwa abasawo nti jangu mumpe money power abo bave kuri kwakuta nti jangu kuwe money power muveko amanyi goga ino osituka ntunonye hardening tuwanga depta mu kisaawe bwentu kalaundi ene soka nkumye nti omubiri obuddamu kuba nti nkomawo nenteke ngo obudde bwentekeddwa kutekena kuganti abaana abobulenzi tulina kubeera in manual system gwe wetaaga giye nene weteremu jikubemu kubanga osobola okulaba nti ninya akasozi netaaga giya nene saate bwemba ntandika bwemala akasozi nzikirira ninajikuba nyuto gwe wenyini byekolere saate nakuzina abaana abobulenzi muli ku automatic nti omukyala bw'obeera nayo oluwudda mwaka bugu mu katono olw'okuba nti nno oluseke lwaffe luli lwagazi wate tukyasobola kukola kye tuyita kengele exercise tetusobola kukwata tuna kye tuyita kengele exercise nabagamba ekyo kiri wabiri n'omukyala bw'abanga bwatyo nga naye talina exercise eyo kengele exercise nayo obulamu bumukaluubirira so abaana ab'obulenzi twetaaga hardening bwetumala oluseke lwaffe luno nga lwagaziwa tukola system eyo neekola kye tuyita kengele exercise nti nsobola okubanga obwongo bundagidde ndi lizinge ate nze essanyu lye mpulira ne nkontrolinga obwongo bwange n'enkigaana naye kati ekyo kye tulwanako abaana ab'obulenzi tutereere tuve mu kusaba mani power omuntu yenna kukubira essimu ngamba kojja nsituka naye sirwamu zemmanye ekyokkola wabula naawe atasituka ngeri oli wa kibogwe era mbuulira kyebisere bisingaotumanya ekyokkuwa ebisere bisinga obungi awo omuntu asobola okutya okwogera obulwadde bwe n'omujjanjaba bubi naye ng'omuntu avuddeyo n'agamba nti nze ndi kino na kino ekyo mukimanyi nti nno tojjamba kitonsa noddamu kutambula wantu wala nga byebimu era ne ku nsonga y'emu ey'abaana ab'obuwala abaana abo twabategekera package kati mwe yabalenzi yeyo tuina kujamba linyagala nkusumbuweko sawa ezokumula muzituse tumulemuko edakikangazi ezo then nga tukomyewo singa mbade nyagala ombulire nti baswahaba bano olegula inzu saba kayima agency awo then nekyo okulala nti wadde tusiiba naye waliwo etteeka eringana okukyalira ku nsiku mu kiseera kino ekyokusiiba ambadde nsaa Nicolas tugende tuwummulemuko bwe tukomawo twasenga ne kkojja badressinge ensonga ezo temuvaawo tukomawo.